Omulodi wa Kampala Salongeri ya Sirukwago ngatana kuwa sasitampu ba meyo kuva mu gombolola za Kampala ettaano ez'enjawulo asose kulambika mirimu gya ssentebe w'ekyalo gy'alina okukola ssaako n'obuvunaanyizibwa bwabwe eri ebitundu byabwe. Waliwo abakayanira kasitode, bakayana ku byani, taata w'omwana, ebyo byonna babirinako obuyinza. Waliwo gye bayita customer bailment nakusingira ebintu byange n'obiremera, ebiwe ebityo babirinako obuyinza byonna. Naye obuzibu bwe tumusanze nti ate abeera osi kwe kukola nga abajulizi ate ku transactions ezimu ze bakola ng'ate oliteeka libawo obuyinza okubeera abalamuzi. Ekyo kikyamu kikyamu kuweera osi era bakikola nnyo okusayininga ku ndagaano ey'ekibanja era bangi bakitwala nti endagaano etaliiko sitaafu y'erosi ebantu. Ekyo si kituufu. Ono akuutidde bammeeya okumanyisa abassentebe mu bitundu byabwe nti sitampu zino tebazibawadde kuliirako nguzi n'okukola emirimu egitali gyabwe. Yesaagala baddeeyo bagambe nti ffe tutudde wano nga KCC abakulembeze abali wano kitutongoza 10% sitampu eno egenderako ki 10% eno eyo ffe 10% byabwe byakubyalo bye babimanyi. Ebyo si byaffe byabakulembeze. Ekirala nti sitampu situgiwaddeeyo nti yakusololezaako nsimbi. Government yatugamba egenda kutuwa ensimbi ez'okusasula abeerosi. Tetunnamanya mmeka ze bagenda kuteeka mu bajeti. Olw'amateeka gano agasiddwawo, bammeeya b'eggombolola ezikola Kampala nga bakulembeddwamu Oweekitiibwa Nabbosa Ssebuggwawo, mmeeya w'e Lubaga, basabye gavumenti okukola ku musaala gw'abassentebe mbagirawo. N'olwekyo webagaana okubateeka mu bajeti, ekimala bakoze ensobi nnene nnyo kubanga be bantu tumanyize bemanyi era betwala nti bantu bakulu nnyo buli kitundu. Kyokka ne bammeeya bano bataddewo obukwakuliza eri bassentebe omuli n'okuleeta sitampu enkadde ze babadde balina. Kusanga ekyalo kirina sitampu sinya era n'ennaku ezo town clerk mpandikire ebbaluwa nga waliwo eyabadde awandiise endagaano agiwandiise naye nga mu sitampu endala etamanyikiddwa mu kyalo. Tugenda ba sitampu jangu ne sitampu enkadde ndyoke nkuweebya. Sigenda kuwa muntu yenna sitampu kujako ngopadde sitampu gyobadde okozesa nga chairman. Electoral commission yatuwandikiradde ebbaluwa ng'etunyonyera ekintu ekyo nti alondewo ekifo kimu kyayagala okukolako oba akola ku kya kansala oba akola ku kya LC1 chairperson. Bw'aba tasazeewo kati ali mu muvuyo. Okuva lwe twabalayiza twabasuubiza okubawa sitampu zino zibadde ziruddeyo nnyo naye kakati nga bwe zituuse bajja kuzikozesa tujja bawa tujja okwongera okubasomesa bongera okuzikozesa obulungi. Oluvannyuma omuloodi Elias Lukwago alambisa amateeka agakwatagana ne ssentebe w'ekyalo ku sitampu eno ebaweereddwa okuli obutateeka sitampu ku ndagaano y'obuguzi bwonna, obuteetaba mu musango ogusukka miliyoni 2, obutatambula na sitampu mu nsawo, obutaliira nguzi ku sitampu zino n'amateeka amalala mangi era ng'ebyalo ebisoba mu 9 bye bifunye sitampu zino. Christine Namuyanja ne Hakim Sali, BBS Telefaina, Gamboze.